Lubura Lorian, gwaniza mu kicho kyaffe ekyebyemizannyo agatali konfufu wano ku Bukedde TV1. Olunaku olwaleero bannabyamizannyo naddala abagoberera omuzannyo gw'omupiira wano mu Uganda bazuukidde ku mawulire ga nnaku ag'okufa kwe yaliko sita wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes Willy Kyambadde. Willy Kyambadde Jakalolye Kawempe Kyambadde yafudde ekiro ekikeseza leero bwe yagudde wansi nga bagenze okutuuka mu ddwaliro e Kawempe. Gye bakaba Line FC Bright Stars FC ng'ez'ebweru kuliko Dongton Long ANFC, eya Vietnam ne Jomo Cosmos eya South Africa. Kibi nnyo era kitalo nnyo ddala. Nja kutwala omukisa guno nsaasire famire ne baganda be n'abooluganda bonna abawire Kyambadde. Naffe aba football agents mwabadde ng'ekibiina ate kyenkulira nga president waakyo nti omukama amulamuza ekisa. Naffe tufuyiddwa nnyo mukwano gwaffe abadde omuntu omulungi talwana tayomba. Nyukirako bingi, nyukirako nga tukyasamba mu Kiraabu tubadde ffenna, mu Express tubadde ffenna, mu KCC tubadde ffenna, mu Uganda Cranes tusambako ne Vietnam nga tubeereyo ne nga tuli mu ttiimu ez'enjawulo. Era Vietnam nze sasambirayo naye nawulira baali bamuyita Black Maldona. Kye ndowooza nti had he been more disciplined, more hard working, yandibadde agenda paka at the top, very very top. Omugenzi afiridde ku myaka 44 ng'alese nnamwandu hawa nnaku n'abaana ng'asuubira okugalamizibwa ku bijja bya bajjajja b'e Mukono. Olunaku lw'enkya.